abantu 16 mu sabbiiti 2 eziyise abeeyongedde ku muwendo gw'abakakasiddwa okuba n'ekirwadde kya korona mu Uganda. Bonna bavuzi ba mmotoka ezisaabaza ebyamaguzi okuva mu mawanga ageetoolodde Uganda. Gavumenti eri mu kusala ntotto ku kyeyinza okukolera abagoba bano okulaba nga tebasaasaanya kirwadde mu ggwanga lyattu Uganda. Bomukago gwa East Africa babadde mu lukiiko era kutema mpenda kulaba ensonga y'aba truck oba cargo drivers ekwatiddwa etya okusobola okendeeza obuzibu bwe tulaba. Mu birowoozebwako mulimu abagoba ba mmotoka zino okkoma ku nsalo olwo ne bazikwasa abalala abaawano okuzongerayo. Mulimu n'okukozesa obuuma obukeberera ne bufulumya ebivuddemu mbagirawo ssaako n'okuteekawo ebifo eby'enjawulo eby'obuwaze abagoba ba mmotoka zino we balina okuwummulira n'okusimba mmotoka zaabwe. Twogeddeko n'abamu ku bagoba ba mmotoka zino okutubuulira bo nga bwe balaba ebintu. Ogende bakukebera wano ng'ogenda ne bo tebakebera nnyo ate nga enjawulo mu Uganda esiriyasi nnyo okusinga ku Kenya. Waliwo akantu kalinga ka TV oba kasikaani bakusikaaninga naye ate Uganda ffe bakugirako ddala test zennyini okukakasiza ddala kituufu nti bagala kumanya ekituufu nti oba obulwadde kituufu ki obulina. Bano eky'okuwaayo emmotoka zaabwe ku nsala abalala okuzongerayo tebakkaanya nakyo. Ekijja kusoboka ekyo olabira ddala nga kintu kizibu nnyo ku lw'ensonga mmotoka eyo ebeera ne tracking system ekisooka nti mmotoka eyo kontena gy'oteeka ku port ku mmotoka okwo ebe reading amannya g'obuli kimu kyonna ate ddereeva mmotoka zino zaawukana naddala nnyo ku maintenance. Ate kata owe Kenya kiba kitegeeza nti owe Kenya ajja kuvuga atuke ku boda agikuwe tomanyi status y'emmotoka. Kyokka bano bawagidde eky'okukozesa obuuma obufulumizaawo ebivudde mu kkebera ssaako n'ekyokubalondera ebifo eby'enjawulo eby'okuwummuliramu. Era singa bakola ekyo kyandibadde kiyakwa kata abantu tebakyalina we bayimirira. Abamu ku bagoba bano balojja embeera mwe bayita oluvannyuma lw'abasinga obungi okutandika okubasongamu ennwe nga babalanga okusaasaanya ekirwadde kya korona. Otukawo tunooyimirira naye abantu bakudduka buddusi nga bagoba abantu bonna nti abo temubeesembereza balwadde ebiki. Obweraliikirivu ku bagoba bano ne mu paalamenti bwatuuse dda. We need some concrete statement or action from government. Twogeddeko n'abamu ku babaka ba paalamenti ne batuwa endowooza zaabwe ku ekyo gavumenti kyeyinza okukolera abagoba ba loole. Kampunis ez'amaanyi ezirina offices wano e Uganda ne offices e Kenya, multinational companies zisobola okubeera ne driver side eno ne driver side eri. Esente weziri batestinga abantu mu billions wano tulaba OPM esoloza abaward president direct waliwo n'abawa Ministry of Health. Patrick Senyondo, NTV Kusawemu.